Welcome to the show. Basebole banyabo abali ku mukutu gwa Nurdin Ntege wamu ne Megaton Media. Muzere Megaton gemanya andi wamu ne Nurdin Ntege onako olwaleero. Bingi nnyo betukola bera nga twogerako ensonga za Mbali Bless yo Mukasa amawulire gatambula nti yagambye nti DJ yali akulira ku NBS yali afuna milioni ze 5. Batamuwa kadi nopo ejja kuba emukoze bubi. Simanyi baba mukuba malisi oba kituufu. Nenga agamba kadi ajeetaaga. Jukira webesimbi. Wewali ono gwe bawambira emmotoka ono ow'ekatooke Kaweesi Kana Kambata waliwo nayo incumbent Big Eye waliwo Wakayima owulira ye incumbent waliwo Kana Kambata Wakayima Kaweesi Big Eye Burasio Mukasa gundi ye yaddukayo tegusuulu Innocent yagamba kadde Luzira waliwo ne gundi yali ani awo ono omukulukulu my god nga mwera aliwa wali omusajja ono gwe waliwo host musajja wange mwera bidde wa DP nja mujjukira yayingira nup awo tuli Zambali bili yali afuna milioni 5 ubatamuwa kadi anti Zambali ayina okujjukira tafuke patiko mujuuka okola ati tafuke katongole mu America anti Zambali Brasio Mukasa ayina okukkiriza nti ne bana abalala baagala kadi nabo balina bye bafiiriddwa bakoze ebipande ayina emirimu gye babadde bakola ffe lwakuba tumumanyi nti ye wa TV naye waliwo abalala nga nabo babadde mu ofiisi ne babagamba okwesimbawo resigninga tetuleetera ofiisi tetukkiriza kwetaba mu byabufuzi nabo ne bavaayo waliyo abaana ababadde ku ground ennyo Kana Kambata foot soldier ennyo ng'abantu batuuka okugamba nti naye kati ono abamu nga balowooza balinda kyokulangirira Kana Kambata omukulu ali mu kaliba y'amagala Kana Kambata ate nedda ye Kana Kambata yatandika dda Magala yajjira wano okutambula n'ebibaafu n'obubox wakati obox yabuteeka wa Magala yatambulako no box tojjukire boxes yabantu baterekemu ssente ekyo kirala yatambula ne box kiki ekiralo Magala yali wati Magala kigwogamba Magala yali foot soldier yali meant okufuna kadi ya Nalukoola ne bamugamba stepping down nakkiriza kati ajja kubwa meya naye najja kubwa gwayagala okujjawo bamuyita Serunjoji owedde mulaba wadduka emisinde bwakula kyalaga Serunjoji simanyi bwagenda nakikola Magala wa ddiini ki Magala musiraamu Serunjoji no yasooka okukwata mu bantu abo nga si musiraamu naye ne Serunjoji ayagala nnyo bino ebya kamera mukulu wali mondabye n'omukulu alinga basimudi alinga bakiyita kyali kano kana akeddoboozi mutima omukulu ateekawo entebe waba atudde ne kamera aba yakatula banaga balaba kamera egira buladi chukanga talina kyamugamba bona bano bayinza okutwetagako kankudire bwa musajja twagenda okumaza show nga mbuuza wabadde oŋŋamba ki ati nga bwe wali ogambye amujukiza byadda show yegundi nga nti kale ye yamumanyira kati tudde wano mu industry yaffe gye tuli mwenyi ey'abasajja baffe oludde mu TV musajja wattu aludde mu TV ye yagenda mu byobufuzi temwasalawo ogendayo risiki eri bweti risiki kibayita okurisikinga oyingira mu kintu ng'obaze nga bw'olaba engo esobola okwebakirira akagabi nekabala era ogiraba nebala tekigere esikamu 2 nebala neddamu kemabega nefuna omuti bweti engo negumba kano kali mu kulya kakola kati nebala nti kati luno oludduka lw'eŋŋenda njola kayole era kyase zirumu entono emalize ekutte miss ne kayitamu so yebe kitegeeza mu kubala kwayo either yabaze bulungi oba bubi kalina bino ebyobufuzi abantu bangi nnyo by the way abandyagadde okwesimbawo osanga nange nandyagadde okukola ki okwesimbawo neŋŋamba nnyina obusobozi ate amagezi ngalina n'olumu otuuka n'ogamba naye
bo bengenda okukiikirira baagala ekyo kimu ekkubo eryateekebwa mu Uganda ery'okusaba for example card NRM NUP nti ebikonde nabyo biri awo bikola ki biyitirivu kali mu bikonde ebyo biyitirivu wogambira noga kandabe buki bulabi kampagire buki ng'omaze okupimamu noga obunanfuusi nga buli wano kwegamba ngende nkeere kavule otandika okubuuza ne gwoteetaaga kubuuza mujebaleko oli bulungi nnyo principal wa waiswa anti otandika okubuuza ebitakwatagana ofa ku bantu ebitakwatagana oyamba bye byannambooze byolaba akola ennaku zino nina akavidiyo kendabye bakutte Nambooze abadde oba naanyawo nga obadde bamukolerako fujjo ng'omukulu coordinator we ow'emukono eyo ayambadde ebigatto n'envunza zimuluma ningamba lwaki abantu Nambooze ye takolera bantu ekyo kituufu wagendako emukono genda buuza abantu kye bayita Kamevale market eri luddawa okukakasa nti mmanyiyo wakolerayo ko mu Kamevale market nakolanga program bagiyita agafa mu butale obutale bwonna ne mbuyingira kitegedde obubbi buli awo ku university ya UCU abaana ba hostel awo kwemu n'omugaa nti yambuka kati ye mubaka nga Nambooze yaba afuna ku security eryawo aleete afuna abasalasini baba ku university ekifo kyonna gwe kasito tugamba nti ogenda tukiikirira ffe tuba tetutegeera abatakoze ba security gwo bagambako atuuka eri gwo batuukako nti bannange kitundu kyange tufa muli wano poliisi gwo gikugumbula wawulira ensonga z'omwana ono eyafiira ku Seta High sitole eyo gijjukira Nambooze wamulabako naye ebyalukwaga ate byamukwatangako nnyo kati naye ng'ebyemukono bamubuuza honorable waffe Sekanyolya waffe omwana yafiira mu essomero liri mu kitundu kyo essomero lya minisita Mundeke ebyo tebimukola ki tebimukwatako kaakati waliwo oyo omulonzi gwogamba ow'envunza kisoboka ng'ate muntu we obona yabadde akimikaadi nga kapere we yagenze n'ono n'agiragiraga kaneefunire nga muntu we yabadde akatebe kabadde bwe kati nga batudde bombi wano oba ono abadde bbaawe oba abadde mugundi oyo kati ekisajja ekinene naye no bayinza ekimuteekako nga kyekirogoti abaye tufa ng'omusajja ogugere gunene envunza ezifa coordinator mukono anti ayinza okuba coordinator mukono nga mulogo we nga ayita mu nvunza Nambooze akyayagala okuloga funabo ayagala okuloga yeyeeyisa atya gwe Nambooze byayogera yali ayogera edda alaba ebintu byakyuka biriwa Bampuuga yabavaako mukazi wattu n'ambira enkoko anti bwoba bavuddeko kati ayagala tumuvunaana ebbanga lye yakolagana nabo era yali mukyamu ati aveyo yetondera abantu nti byonna bye twakolanga ne Bampuuga n'obbalaga nti ekisinde kyonna kitwakola nze ne Mpuuga ebbanga lyonna lye twatuulanga ne Mpuuga yali mubbi ng'era nziba naye teyali mubbi yabba azze byonna ebyafaayo biraga nti Mpuuga abadde mafiya so okusinziira ku Bannambooze naye nga Mpuuga alina akabinja kabadde atambula nako omuli Muwanga Kivumbi Moses Kasibante Kivumbi nga asirise bambi anti nkugamba Muwanga Kivumbi Kasibante Elias Lukwago Nambooze Seggona gundi yabavambu Venus Kurumako aliwa Katikkiro ki Mayiga nedda bino bibadde byabufuzi direct kuba ye teyeesimangawo Katikkiro anti akali akabinja ke kamu Katikkiro oli mulala ate bana bakolanga ku gundi ku radio Katikkiro gwe ngamba eyali yabeddeko nabo mulwanya muli soono mu biseera bya Besigye bakolako movement ndoze yali 2016 bakola enteekateeka ey'okulaba nga Besigye balina bingi era lumu ne bavaako ewa Besigye bonna bola ne balumba tebasaaga balina n'olupapula lwe bakoledde bava ku ebyo mu kalulu ka 2016 Nambooze mulaba edduka
tazanyi 2016 wajja omugagga amama Mbabazi abakulu abo beekuŋŋaanya kibinja ne basooka basala eddiiro ne badde wa mama ku katuuti bwe baakutte emizindaalo ewa mama Mbabazi Namboza alipira etokota gy'abaako etambula era Katonda God forbid Kyagulanyi n'amala afa enkya ne wafa obutukayo tugeze Katumba amasannyalaze ne gaaka Katumba Namboza ayinza okunyumiza namulabirawo ono omwana Katumba ensi abavubuka omulabira ddala ayinza okukuwaayo ebyafaayo by'abasajja ba Mussolini bahitira baani nagamba oyo ye Katumba oye Namboze nga mutaddeko nnyamaanyi Namboze nga mutaddeko nnyamaanyi omumwa ayogera nnyo togamba nti okolagana ne Megatron ate gwe kennyini olw'okuba wali olusaniya lw'emmere novaayo nolaga nti nno byonna bye yakolanga kati lwaki gwe tetukuvunaana bye wakolanga naye wakolagana n'empuuga emyaka 10 nga n'aboogera ku mpuuga gw'ovaayo okuwolereza ani mpuuga leero amasannyalaze galina we gatuuse gali ku Kyagulanyi gakasuka mpuuga gasigala ku Kyagulanyi ye Muwanga Kivumbi namalako ng'agamba abasiru ye tayogera nabo okitegeera sigamba nti mpuuga mutuufu naye kyentegeeza lwaki gwe oyagala okulabikanga like ali hore olw'okuba gwe olina byokola ki byoyisaawo n'ensi Namboza alina kyayisaawo kaadi bw'okolagana n'empuuga kaadi ya Nuupu gyesonyiwe Namboza ayagala Bobi Wine ebyaddala tamwagala mbuuza lwaki era mbadde nkireeta Namboza tayagala nko Bobi Wine mu kalulu ka 2016-17 Bobi Wine yeesimbyewo wulirawo wano bulungi nnyo kwendi era abantu bano babiri bammanga mbakwotinga ne Bobi Wine bagende bamubuuze era njagala abalabise njagala Bobi Wine aveeyo alabise Namboze amubuuze amubuule n'omuboola mu kalulu ka 2 yali 2017 tunagenda mu kalulu 2016 anti 2016 bamala kujjayo kantinti Bobi Wine ajja mu by election Kyaddondo awo Bobi Wine bwe yeesimbawo olwa talina masannyalaze ga byabufuzi alina ga ndongo alina ga mubbali ajja agamba Erias Lukwago Namboze bamwegatteko mu campaign baagaana era abo bombi ne kubaako omu ku bamugamba miliyoni wano nze okujja eyo ow'emukono nga yagamba bwe mba agamba muwaayiriza alete video ng'ali ekyaddondo mu kampeyini za Kyagulanyi namusaba sente alete video yokka engeri gy'amwagala ennyo atoyoka video ng'akampeyingira Bobi Wine mu kalulu kaawa ak'ekyaddondo Bobi Wine ayagala Namboze Bobi Wine Namboze amuleeta kuba bagira mu kisinde ekya DP ekiyingidde ki Nuupu naye mu kujja ate n'alaga nti ali somehow loyo eryani Bobi Wine Mr. Kyagulanyi naye nkugamba ne Bobi Wine akimanyi nti ono byafuna teyamwagalako kuba bino byenkugamba byava wa Bobi by'abasajja omanyi baatusabye ssente bambi era nze Bobi Wine munyiigiramu principal wange nyina omusajja bamuyita Ibrahim Kasozi yamukubira ebipande ne tuyimirira nakaawo nga ku Fairway ne Kasozi oyo ne bamukubira nti ebipande bibulamu n'atuma omwana najja n'amuwa ogendagenda ku New Vision nsasudde ebipande bwe biti babibongere ne babongera 221 yamusimbako muntu Derek Nyeko Namboze yagaana okampeyininga olwo tannalaba maanyi ga Kyagulanyi lwaki ono teyeegatta ku kisinde ne gundi teyajjira mu kisinde Namboze gundi ono Lutamaguzi naye yali alaga nti ali royo nono yali naye nga bw'osigala mu kibiina nga bw'olaba Besigye baani ba Lukwago naye kati nkuwa nti Namboze yagaana okampeyiningira Bobi Wine nga ye tamukkiririzaamu era ng'agamba oyo wa mubali alaba omuyaayi eno gye tuli bintu bya ddala kuba omusajja Katonda yamuwa bw'amala okuyingira Parliament bw'ati sikuta oli muntu mulungi nnyo oli mugezi twafiirwa dda
oba yamala kwekuuna tewali nkugambye bano abantu abaagala etokota ye Nambooze era ekisajja ekimu ku kyakiririza mugundi mu Bobi Wine bakira kisajja lya beene kigozesa empale ekyene ekyo yadde kale ekyo kyali tekikolera abantu kyali naye essomero nga kiwerera lyali lyakyo luddawa ani nkimanyi nagendako wasajja lya beene essomero bayita Aiden nkugamba essomero Aiden oliraba bw'oliyisaako nga bw'ogenda ku kiri ekisansa nga waliwo omukadde ennyumba emukuba beegayirira kisajja lya beene yagaana oba omukadde yali mulungu nkugambye beegayirira sajja lya beene yagaana so tona nambo gundi Bobi Wine ayagala Nambooze amuteekawo buteesi talina kyakkola nedda okumwagala kirala naye amumanyi wankwe era ne Nambooze okumanya naye akimanyi kyovala nti akola bino byonna okugamba nti omusajja wamarofu naye Nambooze ndo teyeefuule ng'amaze okuwangula akalulu agambe mwampa sikyalina kyenkwetaza tasobola embeera eriwo kiyinza okujja anti kati Nambooze ali kubali abantu benkugamba obadde mu palamenti emyaka ameka 2 si 15 kale 15 bajjagala kuba kati wali ejimu ayina gyatakiikirira waliwo Reverend awe yaliwo anti baali bakiikirirayo babiri ono agendayo no bwavayo bwaddayo ffe byonna tugimuwadde naye gije kati bwe nkugamba emyaka gya Nambooze mu palamenti ali mu bantu nti constituency tesobola musemba nnyo kumuwa kaadi era ye amaanyi tagateeka mu constituency agateeka ku kitebe kubanga ekitebe kye kirina omumusemba kimugale naye bambi obeereddewo nnyo ekitebe mu kifo ky'abantu abaamukola ki abaamulonda nti Nambooze akuteeka mu mbeera egamba nti conserving master ondabiranga ddala walidde ku kamere bakuwe emmere omukulu mumuwa muti emmere eno embuzi nnina n'aleetayo ku mbuzi kuba agamba omukulu kale osanga balina bye babanyumya ebyo n'omukulu wayiswa mufumbiro mugamba wayiswa mufumbiro si muganda oyo mwannyinaze okufa kati mwaba mukuba Nambooze ne muleetayo kabiri akakadde kati wayiswa mufumbiro naye n'agamba nti njagala nina ofuna kaadi y'omu Kampala wano naye Nambooze ambeeramu wano kati ne wayiswa mufumbiro bwe baba batambula ne prince no kati ye Nambooze yabala wayiswa Nambooze abala wayiswa mufumbiro nti atya olw'okuba wayiswa obeera nnyo ku kitebe ate oli muntu nnyo wa principle mu mboozi eyo nga munyumya ebyammwe nze nkozeyo eno kyenjogedde singa boogera naye wayiswa ayinza okugamba tumuleke kati Nambooze n'amutega akalippo wano mwannyinaze okufa abanakojja nomubuuza ate mwannyoko ate kojja abitabika wayiswamu abamwannyinaze abakojja nomubuuza ate mwannyoko mpulira bigambo byenze Nambooze byayogera ate Nambooze Ibrahim yesimbye wa Kasozi no saakyawa ngambye nti Kasozi yakolera Bobi Wine mu kiseera nonkuwa mu kiseera abantu we baali banyomerani Bobi Wine nga tannajja na kubwe MP Kasozi yena ate nga Kasozi by then na FDC ngezaako kulaga Kasozi yayina kubeera wakati ng'FDC ina kantinti ne Besigye agambye Bobi Wine ekituufu kiri nti tuyina owaffe mu buntu nga kitegerekeka togenda kulipira Kasozi n'agamba Bobi nze nkulabamu omulamwa kankwate kiweetaagisa financially nkikuwe era Kasozi n'akwata buli kintu Bobi Wine tayinza kyegaana okitegedde so Ibrahim Kasozi Nambooze n'agamba Bobi Wine sijja kujjayo gwani eno sindongo isegezo gamba Nambooze mufere akozesa nze siraba nko mufere munnabyabufuzi nga Nambooze akozesa mukisa guli available n'akozesa embeera sitera okunyumiza kigambo kyayita political demagogue kati ye demagogue yagitwala wa Bobi amuzannyirako buzannyizi bwati naye Bobi Wine amumanyi
era mu bintu Bobi Wine bayinza okukolera ensi ne bagamba akasajja kali ku muzuuli butawa Nambooze kadi n'amugamba nti abantu amagambe ndaga ebintu byokoledde abantu b'emukono mugambe bugambi ndaga mu butonotono anti nkugamba wuliriza ekintu kyangu nnyo bwe kiti gundi tukolera ki mugamba byakoledde mukono kubanga ate gundi teyakikoze Nalukoola yakoze eddwaliro anti nkugambye yatututte lyani twali wano kuleetera Siraaje ne program mbuulira nti lyani Siraaje yaleeta omusajja era baali batabuse yogera nazirabako yaleeta omugagga mugagga namugamba eddwaliro njagala liteeka mu kitundu kyo naye gwagenda okukolanga feesi yaalyo era baali bafunye n'obutakkanya waliwo ndowooza eyalya ssente Siraaje Lubwama n'akuba Nalukoola n'amugamba era Nalukoola bamuwa ssente n'akwata emitwalo 4 ani si Nalukoola gumu ebiri egye Uganda yagikwata na bukwasi n'agiteeka muki mu kooti ya Siraaje mu kooti eyani ya Siraaje mbuki amusiima ye bali kuleeta mu diiru ya mugagga bakula ekola ddwaliro mu kitundu kati Nalukoola contribution ye mu ddwaliro oli eyalireeta mu kitundu ekyo musajja mulungi anti ngamba contribution ye tewali temuwayiriza ngamba kyonna kikiri Nalukoola omusajja yaleeta diro oba yawa Siraaje ssente mmeka maami ne Nalukoola yakwata emitwalo egi nakola naye nga ssente ze bamuwadde kyonna kikiri moze bwe kibanga Nalukoola yaleese Bobi Wine ku ddwaliro ne beebaza Nalukoola n'abalala bonna n'oyo mu investor kyonna kyongera kukulaga nti omubaka wa paalamenti osobola okusakira ekitundu bino bye tugamba nti omubaka yakola amalwaliro nedda oba omulaba yakajja naye sebo afunyeyo investor gwaperereza okitegedde nga ye tataddeemu naye n'amuleeta kati kye tugamba nti bannambooze Seginya yabikola nze kyensaba Bobi Wine atukwatire Nambooze amugambe ntwala mu constituency tulabe kyokoze emyaka amubanje ne giri gyataliwo ekirungi principal yatugamba bagenda kukwata agenda byogera naye atuuke wali akole birala kisoboka tulinda akole anti tulina muteeka kuninga kati principal nti tuyambe tutwaleke wa Sseggona otulage byakoze bano bebaleese ate bajegannyo bebaleese bajegannyo mu byobufuzi mbuki nzo asaanira wali wa awe Busiro East yaliwo bano bonna poliisi badongodongo tebalina anti inedda ate kati gundi era ne kaadi n'akimanya kyengamba Sseggona omukisa agulina asinga kubali abaliyo olw'ensonga ye abaddeyo alina ne byalaga byabakoze eki byabakoledde kati yayimirire ku byabakoledde agambe njagala kujja kireka bbira musajja wo agenda ono omugagga ati nze ngamba Sseggona akole bw'ati akwate abantu abatwala ekireka bbira abagamba kiki sibakoledde oluguudo olulabi anti nkugamba balege kiki sibakoledde ababodaboda muna kyemumanja nti abendaga muntu aba kino olajja kuŋŋamba yalina obbibakolera yalina tukolera kikale waba si yalina obbibakolera alina tukolera ki era ababuulire gwe ŋŋambye alina tukolera oŋŋamba abitukoledde ontegeera oba kyeŋŋamba aŋŋambye nti nze nkoze bino nabasuubiza kino na kino na kino era nkikoze kyova omusajja oli gwe naggamba Magoola Bobi Wine yamuwanehaga bwati Magoola ate yamwagadde nnyo namulabye wamulabye principal mbu bagenda okuwa kaadi oyo yagifuna dda yamuwa Magoola yajja yali mu FDC yakolera abantu season eri aje nkulabye oyagadde ekibiina ekya nuupu ffe twatandika nuupu oba kyalirako ddi aba nuupu Friday naye eno mbadde ekibiina kyo ekya nuupu anti kangeneyo Friday ejja oba kyalireko Bobi yampitako naye nga ate nali up country kani nga sobola kujja ne mugamba ddi ate nga naye ali busy naye nja gendayo mubuulire bino ebintu mugambe Bobi ebino ebintu ebimala abantu bano boweereza mu kitundu bavumaganya linnya lyo agenda kubeera wano Devi kinkoze bubi bami musajja wange Eddie Mutwale mukomera ne banaye mbadde nsaba gavumenti Eddie Mutwale yebwe alina mulotho toyogera ku kintu kugunde ku kibiina ku byonna ebigenda mu kibiina babuuze nze Kyagulanyi bwe baali bamulonda ekyaddondo okufuuka bino bino bye bamwagala buuza Selector Devi wali olinaani
buuza Bobi Wine interview wasooka Juwani kyobola banze muyina ko buvunazi omugamba kino wano waba sibino oga nze sikuuma bukumi muliro neri n'abaana wano waba n'abaana b'endabyawo ku kitebe oba babba bubbi buli omu buli gwe balaba gwaliwo omuntu omwe mulabye n'abantu ngaaga nga be bamu face zikyuka bukyusi ndaba Dogo City ndaba omulimo gwatandika ndaba waliwo ebisivubukavubuka biri awo byo bikola buli ajja ddaali twafiirwa dda bimugamba twafiirwa ddala ababozze bannange ebyana bibbya abantu bikunyagulula paka naye nze sisobola genda yeyo mu bintu by'okwesimba bikunyagulula ovuluma bigamba laba nnono genda n'otabiwa naye byeyagadde nawulira nno bwino w'omubaaya nno kaadi nzibu naye nze kye ŋŋamba Bobi Wine ateeka ababaka ababadde mu paalamenti ku nninga mukoze ki abalabise ate amaking sure abataakola bababoole kyenjagala nkolere kyokka baboole nambuzi si yekka buli ayina nga tokoledde bantu oli mu kabampaane oli musimanya nze omanyi kati Bobi Wine bamutawaanya bwe bamutawaanya baveyo kuba kati nze njagala omubaka ono atugambe ekintu ekyo kyonna kyoyogerako njagala ono omubaka aveeyo akole bw'ati agambe okusinziira ku myaka 5 ekiri mu paalamenti tetusobola kukola era nze sikomawo atuwe strategy etugamba nti ebagamba ki atuwe strategy egamba nti Museveni tugenda mumukola tuti kuba mu parliament kitegeeza tekisoboka oyina akantu kewaŋŋambye oba toyina kuddayo oyina akantu kewaŋŋambye kebakola nti abatulemeseza mu parliament okola ki okuteesa babalemeseza lwaki oddayo kati kyeŋŋamba gwe Nambooze obadde mu parliament emyaka 2 gwe kenyini ogamba Museveni muyaayi mu myaka 2 kati gino gy'ogenda okuggyako Museveni oddayo okukolayo ki Nambooze mu parliament Nambooze aveeyo toteesa oteeseza ku radio toteesa oteeseza ku TV toteesa kati yadda ku TikTok live ye ya Sunday aye naavuma n'okuvuma avuma naye ekibuuzo kyange kimbuuza gino 5 akakasa gyagenda okugirayoko Museveni tuwemu kubalala omukisa agamba gye gisembayo okujjako nze omuntu yekka gwe nagamba mu Uganda gwe abalala bonna be bamanyi nze Ssemujju Nganda tetumanyiganye naye nze mbadde convinced n'ebintu byakoze atadde ku kale ayinza okuba takyusizza gavumenti naye atadde alabisizza gavumenti eno ne buyino si byakunyumyamu mboozi wabula ne buyino ne gavumenti tukyuseemu omusajja yagambye State House tugimalirako ssente bweziti obuwumbi n'abokutemera n'abikutera mu bbanga n'ogamba omubaka ogamba Nambooze abigambe radio sina abako ng'ayimiridde wali naye sengo Nganda mulabyeko ng'ayimiridde wali ne Nabbanja ku fulo amuleetera kati ababaka baffe abasigadde bw'oba badde mu paalamenti emyaka 15 ng'okakasa Museveni mubbi ng'okakasa Numbers tezikola toddayo so nga tunakyokyusa nga tunatera okumaliriza tuzadde dakika ndowooza nga 4 Zambaali bapatamuwa kaadi Zambaali wali addeyo ku NBS bayinza okumwongera okyaliwo bajja muwa anaaba akyasobola okukubiriza sho zino bamuwombe endala ajja kwetonda bajja muwa lwakuba kale mu ntandikwa yayogeramu bubi nga anoonya sympathy yagamba atya simanya babadde bankakokkola nkola simaya bya opposition abo basajja simaya bakabanda nze mbadde muntu munyigirizibwa TV badde nyigiriza nnyo baba tebamuwadde baba batuufu aba NBS bwetamu naye bangambye wali tavaawo wa namulabye ayambadde ejjebere enjeru ku kitebe ku NBS buli pati ebeera waabaawo ojjanga obbi bo bakulaba bulabe nga baseka nti laba nnono ate kati NBS eyagala aleme kufuna kaadi lwaki anti balaga ti yabasiima ebbanga lye bamukozesa kati baagala aleme kufuna kaadi abe NBS bamulabeko gyagenda lwakuba abantu abagenda tukiikirira ne bamuwayogerera ekibiina omwogezi waali era bamulubazemu ne bamulonda ani omukulu Ssenyonyi
bagabanye engeri gye baagala okugaba ne nuupu erimba nuupu nze sikanye nayo nuupu evumirira gavumenti eno okukwata emirimu gyonna n'egigabira omuntu waliwa omu oli mubaka wa paalamenti leader of opposition ate ye mwogezi kali ebiddala sikwagaliza muntu omu kintu kimu bawe ku bantu abalala Zambali yenfunira egufu nabo baagala kubanga Museveni agamba nti omu yategeera wa abantu abalala kyoga nuupu mulimu omuntu y'omu yekka Ssenyonyi yategeera bawe ku bantu abalala opportunities babaguluminga empola mpola anti nkugambye toyinza kugamba nti ono ye mubaka wa Nakawa West ye leader of opposition ye mwogezi w'ekibiina onjawulo we ne Museveni eba ntono kuba ne Museveni atugamba ye yalina vision yekka yakuba engoma yazi abasigadde tebategeera kati ne sayidi eno gweoyagala gamba buli gwali kuluti nga tategeera mu nuupu it is only Ssenyonyi yategeera yalina vision yekka Aisha Kabanda wali mukyala Aisha Kabanda yali abeera owe Butambala mukazi mugezi nnyo asobola okuba omugezi nalaba baali bamusi mugezi yajjako ku TikTok mugezi bamutaagula naye nayinza n'okukijjayo notawa muntu mubaka wa paalamenti n'oguminga omuntu ng'ali soba nnyo zaake ngambye bali soba nalabye zaake baade bamutidde ku live n'agamba nti eya TikTok maye live ezo nazo TikTok nayo zirabisa ng'agamba nti nze mbakoye okubakiikirira bali eri mu paalamenti bankuba embooko nze nkoye nange okunkuba embooko zaake waffe akoye okumukuba embooko temusiima katulaba zaake bwombuuza abantu abatalina magezi muteekamu naye ate zaake bwombuuza akozesezza ye mu mbeera ye yenna nti abalina amagezi tebatuyamba katuleete abatalina amagezi zaake agezezzakuteekawo embeera nedda eriwa gy'ataddewo kulwanira mu paalamenti kyonna kyakoze ebimu abisussa zaake fayini abisussa naye at least omanya nti kale zaake yataddewo embeera enzibu n'ekyusa ki obaako kyogamba nti singa tubale ne bazaake 5 abali aniruule mubatuuze ebbali ne bagamba naye tugenda kola naye temukola muti era olumu ogenda omulaba nga bye yakoze ate abeefuula abategeera bagamba be bavuddeyo biwolereza n'omubuuza kale zaake nga tannakola bitaliimu magezi gwe abadde alina okukola ebyamagezi wakoze eki okitegeera so zaake nze simubanja nnyo maakyazi kale ye simubanja nnyo sigamba nti mpagira nnyo byakola nga bwe nkugamba nti bwombuuza abategeera simuleeta nnyo however simubanja nyina abaali mu paalamenti ng'obabuuza okozeeyo ki mpaawo ekyamagezi takikoze n'ekyobusiru takikoze kolayo kale ku by'obusiru ebyazaake tugambe nti kale olaze obusiru naye kyazambaali alina okusaba ennyaka waali si wangu kyagenda mu si kyangu namulabanga nnyonnyola eyo ye kaadi entuufu bayinza nkugambye zambaali abatagenda kwegattako banne ekyo kyokugabagatta kusiina buzibu bwagenda ebulaaya agatte naye omutongole ali eyo ajja genda gundi ono gwe mwakolanga naye bambi Flavia Namulindwa yakomyewo kadi agirina Namulindwa ayina funa wagenda omanyiwo Namulindwa Mary Flavia omulaba wali wani NRM yeriwo naye nga nabo bakaayo kuba ndaba n'abakadde bafubye obbaleeta ndabyawo gye Moses ali naye Moses ali ono bannaye ne NRM kale oba alina kyabanja gavumenti bamubaliremu ssente waliwo omukago anti kyeŋŋambye kyebaakula bafune kyebamuwa ekirala si anti alina okukolera wali bamusigaze ku bwa minisita bwabwe yakitegeera nnyo ate akiraba akyalabayo atambula talabayo bamala mubuuza tutuuseeka naye yo waali era empapula yazijjeeyo Moses ali musajja saagala musalira embeera gy'alimu naye mu kulumirirwa abantu omukaga agukkiriza agambe kale mbawadde omwana mwana we mukago tebaguvaako abaana be ebyobufuzi tebabyagala abakake abagambe kino kintu kya kitundu kyaffe kyaluwa akikole ku lw'obuntu bulamu Moses ali kale nga tumaliriza bugambo ki bugamba Zambaali n'abaana abali mu industry yaffe ya entertainment abantu abali mu entertainment abamawulire bannange obuyinza tebayamba abantu njagala kugamba abatulaba
ku mikutu gyaffe gino egy'enjawulo nti akazikiza tekazze kwetuli nnyo nti abantu mwenna abagenda mu paalamenti ekizibu kyatujjira ekizibu kyajja kitya bannaffe abaatusookayo okuva mu 2011 2016 paka kati tebatukiikiridde bulungi. Tulina ono yatukiikirira nga ali e Canada. Okitegedde? Kati mu mbeera eyo abalonzi njagala kubajjukiza wano bw'oba okola ku TV ng'era oli muyimbi. Make no mistake. Olowooze mbu oli celebrity. Abantu bagenda kulonda lwa kinyumu. Abasooseyo abantu babalabyeko bakizudde tetulina nnyo magezi nga bwe babadde batukola ki? Badde basuubira. Abantu bakizudde tetulina kyamaanyi tusobola kuteeka mu society. Tufaanagana n'abantu abalala. So ve wakaawo ng'okimanyi ogenze kujjayo mpapula nga omuvuzi wa boda atalina amumanyi. Teefula wanjawo. Bw'oba omanyi tolina maanyi togitawaana kwonoona busente bwo ate omuntu bwagwa ogwira ddala. Tokoma mu kalulu wali. Ogwira ddala buli wantu teri addamu kwesiga. Oyo abantu baamuzira. Emyaka gibe 5 mingiko okudda woddira abantu bategeeza nti yeggwe ate ensi gye ekyuka ebintu bingi events nyingi ziba ogenda maliza nga tukyaliko so pimamu olabe nti abantu bengendo benneesibako okukiikirira banjagala byo byengendo gira abantu nkubuulira nti bakyali ku kinyumo kya muyimbi era nkubuulira muyimbi yenna eyejjeyo mbw agenda kukiikirira abantu endirimbo ogenda jiwulira mu kalulu ogenda kuba campaign ng'olina abantu 4 babuze kalifa aganaga kali njagala basibulira wano mbagambe nti temutuvaako tukyabawo ebintu wano na wali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatulaba bannaffe abali e UK nyina abantu abali e UK awo batulaba nnyo abantu abali mu America abantu abali nyina omukyala mwita Empress Divine yakutumidde by the way ali London awo n'agamba akulaba nenna Mukasa akutumira na alina bubaka bwengenda okugambira off camera Empress Divine nange nkutumiddeko bale kutulaba nyina omukyala aliyo kabaale bali benkugambya abateeka mu kibanda abateeka waka ale bangambye abasasuza ati kati yafunye nga musajja muyi aliyo kabaale bamuyita mukazi erinnya ndyerabidde akola afuna ekiba mwebale kumpagira nno afuna ekibanda naleka mu waka wange abantu ne batuula ne balaba n'abagamba n'enkyandeeta noono waka mubawera mwenna abatudde mwebale kubanga mutuddeko ne mutulaba okay mweraba